Hello. Halo, nze bampita mukunja wa Beat FM ku kintabuli ky'omuziki ekisinga tuli mu ndobeso. Waŋŋambye ekkubireko. Ha, aha, mukunja nsanyusa okuwuliza. Nsanyusa okuwuliza neyanziza nnyo muzeeyi nsaba kunnyamba. Eh. Ompulira bulungi baaba? Eh. Ah, ah, kati mukunja nina ekizibu wano. Eh. Nina ekikazi kye njagala. Bakiyita Wannyana. Njagala tuukira ku nsonga kuba sirina budde ayinza n'okunsanga. Omukazi oyo namusanga mukwana era alina omulenzi gwe yali ayagala ebiseera ebyo. Owulira baaba? Kati n'aŋŋamba nti omulenzi baakyawagana. Munnaaye terwaba olwo ekiwala nkitutte eka nkitaddemu n'omwana awo naye ebyaffe obimanyi. Okitegeera? Kati ate ngenda okuwulira mbu ate nga mpulira oluvuuvuumo mbu kirabika abaddiŋŋana naye omukazi kiva awaka nekigenda n'omwana wange ngenda okubuuzabuuzaako mbu ate agenda wooli ex we gwe namusanga naye. Okitegeera? Njagala kumanya bituufu oba si bituufu. Kale nno yandigenze n'agenda yekka n'aleka omwana wange. Okitegeera mba musajja munnange? Kati obwongo obwo nawe buntabukira awo. Njagala kumanya ddala kituufu oba si kituufu. Eh? Bannange olabye. Kati oyo guy bamuyita Mubiru, bamuyita Mubiru, omukyala bamuyita Wannyana. Kati oyagala tukole ki? Kunnyamba mmanye ddala ddala kituufu. Kale waakiri yandibadde aleka omwana wange kuba omwana muto n'amuleka ye n'agenda mu bibye. Njagala kumanya kituufu ddala ddayo oba. Kale beerako tovaako. Kale ba. Ate okutte ate osirika nze Mubiru. Wantama. Naawe Wannyana. Wantama. Mukulu. Hey. N'empisa zakuggwera mu ddala. Zanzigwamu nze omuntu bw'annimba ennyo empisa zinzigweramu ddala obutasigaza yadde. Naye nga nkwagala. Nze nakoowa munno ebintu by'okunnimba, nakoowa ne kunkozesa eby'obwereere n'ontama. Eh. Wantama kunnimba. Buli lwe nkozesa nkozesa bwereere. Wali ompadde ki? Bwe waŋŋamba ng'okumpeereza ssente waziweerezanga? Kati ekyo kikuyombya? Nga lwaki siyomba? Nnina okuyombera ddala kuba obusungu nnina bungi nnyo kuba kinnuma. Oba bbuba lye likuluma? Siyina bbuba. Si omuntu omwenzi aba n'ebbuba? Wangi? Omuntu omwenzi aba n'ebbuba. Oli mwenzi? Nnyo. Nno olabika wanzita. Olaba wenyumyako n'obwenzi. Ekyo kiri mu butonde. Kyokka nga nze nkwekuumidde essenda. Ayi, nze muna ekyenkola kindeeta kalisiyamu mu mubiri. Buli lw'oyenda ofuna kalisiyamu. Abantu obumanyiira ndeka. Mbadde njagala kukulabako. Ayi, ondaba onjagaza ki ndeka munnange. Oliwa? Ndi waka ate nandibaddewo abantu bakyatambula. Kati gye mba nzija nkulabeko? Tojja bambi. Lwaki? Abawaka bagamba ki? Tebalina ttabu. Eyakusiima. Ali bulungi ali anywa. Simanyi nange mmanyi nti gyendi. Takumanyi kuba sikwanjulangayo. Ebyaffe byali bya kabalaza akawundo kakubye eddirisa. Tuufu. Walemeramu looko. Eyaki? Eyange. Oh. Olwo bwe nnaalemeramu looko yo, olwo abalala nnaabakola ntya? Bwe nnaalemeramu eyiyo ggwe omu, olwo abalala? Nali mmanyi bw'olifumbirwa eby'obwenzi olibireka. Era nakendeezaamuuko naye era sikiviirako ddala. Omwana wange agamba ki? Alina ttaabu ali fayini nnyo. Anfaanana naye? Akufaanana obuuso. Omusajja tamulaba nti si wuwe. Alaba mwana mweru byonna. Naye nga tamanyi nti si wuwe. Nvaako tomanyi era. Kati wabadde oŋŋamba ki? Ompeere ssente. Zifunye. Lwaki obukodo bwakulemeramu? Ŋŋenda kuwa. Bannange walemeramu omuze gw'obukodo. Jangu ompe shooti yange gye mba nnyambala. Bannange obukodo bwakulemeramu. Olinga nga gwe. Kugamba eringa irize nti bagikusiba. Gwe wampa kaki? Mpa shati yange eri eya brown gye manyambala. Toswala kukyogera ne poliisi nekuwulira bakutwalirawo. Anti mbuuza gwe wampa kaki? Tokamanyi. Kaliwa? Omwana. Ate nga wamugaba ew'omusajja gye wafumbirwa. Eno twali tunoonya ssente ne zibula, musaayi guba musaayi. Ngenda mukubirako mugambe nti omugambe ki? Nti njagala mwana wange. Mukubire. Nkulemye obufumbo. Mukubire nkulaawe. Ensisimuka ennyuvu buli ku makya. N'omukunja Nakatwa n'Amooti. Meseji y'omukwano gwe yatuuka. Beat Fama. Ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki. Ekisinga. Ekisinga. Wansebo. Weebale kuweereza. Kale. Ono obutereevu obyaleka weese omulimu w'ennyaanya asinzidde wano obukimuzira obwo. Naye nze ngamba omusajja oyo omukyala amwesonyiwe basigaze mwana kubanga ndaba eyo makwanzi ayagala kubba bubbi. Ayagala kubba bubbi. Omukazi ayagala kubba bubbi. Bannange. Na bakazi bannange. Waliwo ekisukka banne tugire tugire twetereze. Maka. Wangi? Ono jjajja ekyamukakasa Nakaseke. Ye ssebo. Nazaala omukulu Kakooza ssebo. Kaakati annaye. Omukazi omuwulidde? Omukazi muwulidde naye baaba. Oba kubanga ye ggooli gwe baagala busimayanga gw'ayagala bannaye obadde ogenda bugenzi. Mbadde nnyingirawo buyingizi. Kuba ndabye nga tali mu ggumba yadde. Nakacha bwe kiba nga abakazi temuli mu ggumba wadde. Bannange. Eggumba weriri naye kati lyakenderamu amaanyi mu sizoni ya COVID. Wangi? Alo Muku. Wangi? Omusajja ava ku mukyalo oyo. Lwaki? Omusajja amuveeko omukyala ye balabanga omuyaaye. Wangi? Muku. Ye ssebo. Salama, gyebaleko mukadde wange. Kale ssebo naawe gyebale. Amannya nze Haji Kasule Rashid nga mbeera Kabowa. Naye bannange omwami oyo omwana w'oli ow'emmamba. Ow'emmamba mu biru. Kati omusajja oyo akuleetedde ensonga ezo. Bannange musaba anoonye omukyala omulala. Hajati wuuno. Mutuwe. Wangi? Mukwano we walatuweereza. Kale. Amannya gye tunaponyewa ne Kabowa. Bannaye obwenzi n'obwewaanira namu. Nkugambye. N'obwewamu guleedi. Agambye nti ye bumuwongera kalisiyamu. Bannange abakyala mbadde mbakubiriza. Ye munoonya tebiggwaayo nze mbadde nsaba. Mwagyewumbyeko ewamu. Kuba buli weewumbako ewamu oba n'ekitiibwa mu bufumbo bwo. Naye buli weweegyeguula ne bw'oyambala n'onyuma osigala oswala. Omwana wa mmamba kojjange. Wa mmamba. Namponye Kabowa. Weebale nnyo Nacheti namponye. Abakazi mutandise n'okwewaanira mu bwenzi. Owange mpola. Ebyo tubikolanga. Abadde mukazi omulala ky'ogamba aba tujje. Ya mmamba. Tukajja mugamba omukyala ono tutunule omukyala ono. Tayagala kutenda nnyina kufumba nga tannayitaayita.